Omulabi waffe nkulamusiza nnyo ne nkwebaza by'otuusaako engalo n'ensaasira abo abalina ebizibu emutuuseeko mu mirimu gye mukola. Nawali bangi balwadde, abalala bafudde, kitalo nnyo tubasaasira. Erinnya Kizito Moses Gambobbi ng'avudde mu kitongole kya Buganda Land Board mu kiwayo ekikunga n'okusomesa abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga bwe yatulage tubasomese basalewo nga bamanyi. Oli abuuza Gambobbi ensonga ya Buganda Land Board okwera mateeka eri etya? Buganda Land Board kitongole ekiri mu mateeka era ekivunaanibwa n'okuvunaana. N'olwekyo Buganda Land Board kitongole ekiri mu mateeka, Ssaabasajja Kabaka kye yassaawo okulabirira, okukuuma, okukulaakulanya n'okubudaabuda abantu abali ku ttaka lye. N'ekyo kiriwo mu mateeka agafuga ensi eno. Ekyokubiri babuuza nti Kabaka alina ettaka. Kabaka alina ettaka ng'omuntu. Eryo ettaka lituyita ery'obwannannyini era liddukanyiza ekitongole ekiyitibwa ekyenkuluze oba enkuluze ya Kabaka. Ne wabaawo n'ettaka ery'obwakabaka lye tuyita official mailo. Eryo nno lye liddukanyizibwa ekitongole kya Buganda Land Board. Era abantu balina okukyawulawo nti Donald Mwenda Mutebi nga Kabaka ng'omuntu alina ettaka erirye lyasobola okugaba, lyasobola okutunda, lyasobola kukolako kyayagala. Newona ery'obwakabaka lye tuyita erya institution ey'obwakabaka naye ng'ekitikkiro kyaffe ye Kabaka kyava yassaawo ekitongole kino kya Buganda Land Board. Lwekyo ettaka weeriri kugeza nga square mile 305 lye tuyita olusuku lwa Kabaka. Eryo liddukanyizibwa Buganda Land Board. Ettaka ery'omuwanika ery'abaami omuli omuwanika, omulamuzi, ery'abaami ab'amasaza, ikandamu omwenda ez'amagombolola, ebyo byonna biddukanyizibwa kino ekitongole kya Buganda Land Board ekisajja kudde mu gino emyaka 3. N'ekyo olita kulimbalimbanga nti Buganda Land Kabaka talina ttaka. Olw'okuba nti bwe baali bazzaawo Obwakabaka bazzaawo Kabaka n'ebyobwakabaka. N'ekyo Kabaka byonna yaddukanya ng'ayita mu kitongole kya Buganda Land Board. Mwebale kutulaba naye mukolekeraawo okubuzaabuzibwa. Mujje mutwebuuzeeko ku makakabirizo gaffe ag'enjawulo tusobole obbawo ekituufu. Ssaabasajja Kabaka awangaale.